I witnessed from Kambatani and Namari. Abamu bavuddeyo okulumiriza omubaka omukyala wa disitulikiti Kayunga eriyosi Aida Nantaba ngabo yagulira abalonzi mu kalulu akaaliwo mu 2022 yali omubaka w'ebbaala ensamba ku maama ng'ono alabiseeko mu kaguli okukakasa ng'omubaka ono bwe yeetaba mu kugaba ebintu mu biseera by'okunoonya akalulu. Mama asanze akaseera kazibu bw'alemereddwa okunnyonnyola kkooti eri wansi w'omulamuzi Collins Aslam. Pulida wa Nantaba Ambrose Tebyasa okunnyonnyola etteeka Nantaba lye yamenya mu biseera by'okulonda ne limulemerera okutegeeza kkooti. Beekitundu kye Kambatani ng'abawa ebintu ebikozesebwa ng'omuli ebidomola, amatundubaali, akawunga, naye ate omujulizi omaze n'akakasa kkooti nti waliwo emmotoka yabireeta, emmotoka yabireeta yali trailer. Niliko ni namba myufu. Nina nyini yugu watakula chibu watamanyi. Kituwe unye sizanti omjili zono yemu. Abadda ageza wakulu milizanti ya moto kene ya lete vintu mnaolebo laido nata miyali ya jukule mbede. Ni hati mchisira chichimu. Tihali wonge moto kene etuka. Obuzi ubwe yonge demu koti. Nata abuwa ingi daka gulika koti. Okwewo zako kumusango rita nabadda guamu funana. Ogwo kuguli ya balonzi nga wana wabaddewo. Okuwa insiganye bigambo wakati wa pulido wa nanta batebiasa. No wana badda gurigoli kimu bya mukama. So the electoral law which actually stopped us. Honorable Kumano, yes. Were there any government policy? Nantaba na yale so mkungu kwa muofisa saba minister Rose Nakabugo kulabanga mutasa kubintu ebyagabiwa wa mchitundu cha Galilaya erono bimutabuseko ebuze bimu bubimulemi okuddamu. Bike uze kurunji nyo okusingi la dala nze chimanyi ya wasi inga badi tibamanyi petitioner cha chie murugunya ako nenga lirono za chivude yonyo kurunji nyo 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 kabaku tewa chamu na yenge lijibali basaba koti bakize balitoa bulala koti negana na wabali bachimanyi chukujuzi wabali balisi wabali bubula mbuta mkani mwa omulamuzi koni za asilamu amazo kulize njui zombi elawa denge na kuzo mwezi kumi ya mwezo kwa kusatu umako guja okuwe nsala ye kumusango guno.